abakasi baffe abalungi nate tubaniza na ku Ismail Great Construction Company nate tuli live project yaffe esangibwa wano e Rukaya. Leero tuzze kubalaga engeri gye tuyinza okweyambisa miliyoni miliyoni zaffe 10 ne kisobola okuzimba mu 2-bedroom house ng'erina eddiiro ne shedi kwasa master bedroom n'ekisenge ky'abaana. So nyumba eno shedi yayo egenda tugenda giwa kasilabu tegenda kubanga shedi endala eza bulijjo. So katujibalageko komunda mulabe weefaanana then tujibeetoloza eko emabega waayo naye omuntu yayongera okugitegeera. So eno ye sitting room yaffe, eno sitting room yaffe twamaze okugiteeka mu designs. Designs zino ezagiteekebwamu design onza okwebuuza kikaaki naye ng'azaagala okwefaananyirizibwako design esera kubeera mu nnyumba gyebainstallinzeemu kitwanise gypsum. So design ezo twazikoppa netuzikolako experience netuzikolako okunoonyerezebwa netuziggyamu eky'omugaso netumanya nti ziri design zikolebwa byuma oba material w'enjawulo. So tuffe twazuulamu ekyama netulaba nga ne ku local bricks tusobola okuzeyambisa nitubanga tusobola okuzinstallinga. So ezo design zaffe eyateerebwa mu ddiiro lyaffe. So tugenda kubatwalako mu master bedroom. Master bedroom yeno master bedroom yeno gitugendamu kino kinaabiro kye n'oluggi kye kino ekisenge